unawobo kumenye kukomugongo agamanti yafa kuchizimbe na agwa na minyika echintu echa sanyala zembera yobula mubwe chokolu fanyola kukule waka Abakugu embera ya damunteko namenye kukomugongo ebi adiri ya sibijukiri ebi singa nekanga ngandi mudwaliro elimwe kuru Kampala balita Kampala hospital ekololo nga si na chene kolera chona nga ndi wali nebase mulichimu chona banyamba buyambi nga tosobola ngoli mu support machine life support machine nefuna omusawo bamuyita Dr. Nyati yankola ko surgery ne bandongosa ne bantekamu ebyuma mu mugongo nintandika okugezaako okutambula naye obulamu tebwali bwangu bwali buzibu nnyonnyo nayita mu mbeera mbi nnyonnyo bamala okukola surgery ne bandagirira nga nina okukola kye bayita physiotherapy penaye physiotherapy yanyamba nnyonnyo ono si ye yeka wabula waliwo Bannayuganda bangi abatawanyizibwa endwadde z'omugongo era nga kino kisinga oluusi kuva ku butamanya bwetuukiridde omukugu mu kujjanjaba endwadde z'amagumba n'obusimu bw'omubiri Dr. Ruth Balemezi okuva mu ddwaliro lya Nerves and Bones Rehabilitation Center Ntinda alaze ebiviirako abantu okulwala omugongo n'amagumba engeri y'okubitangira n'enzijanjaba Mama yakola omubiri nga gwina kubanga gutambula oluusi nengeje tutula ku laptop mu office na yetulwaza omuntu ateeka laptop eri ng'ate omubiri gutunudde eri n'abeera ng'atudde wi kye tuyita poor posture ekitawanya curve zino ez'omugongo bannakyo curve engeri omugongo guno tugulaba nti gote gwakula straight gujja gwewetamu nga esi bwe guti gukola curve ez'obulamu kale kwegamba bwe tukola kye tuyita poor Onayongedde konti abantu bangi bamanyi obulwadde buno bwabakadde wabula n'abavubuka bubaluma wano wawabulidde abantu okuwaayo akaseera okukola dduyiro naddala bakola mu woofiisi kibayamba okwekuuma nga balamu nga Katikkiro bw'azaabakuutira. Tulwane wamu luno olutalo olw'omugongo kubanga ebisinga ebigireeta oba ebiguleeta bisobola okuziyizibwa n'ekisembayo twagala okwegatta ku bitongole toye nti omukozi ono akola awulikuta filizi wa senti na yoku bobu nji kwa matawa singa wa malobu debunji kumulimu. Abasawo bakubiriza abantu okusooka ng'okugenda mu malwaliro bwe bafunye obuzibu mu mavivi ne mu nnyingo beekebeze baleme kuteebereza buteebereza ate oluusi ekiviirako obulwadde okukula. Ekigatto ekinywa ku ggumba omuzungu kyayise tendon kiyinza kuba nga kyafuna obuzibu naye omuntu nakiraga jjalira. So omuntu wafunanga obuzibu nga amavivi oba jointi yonna emuluma ayanguweko okugenda mu maddwaliro nga lino erya Nerves and Bones basobola mwekebejja bakwate ekizibu mu budde bamujjanjabe. Bino we bijjidde nga Uganda yakweyunga ku nsi yonna okuza olunaku lw'omugongo n'enkizi ku Sande era ng'ekkanisa ya St. Luke Entinda wamu n'Abakugu bakuwa abantu obujjanjabi bw'ebinywa obusimu bw'omubiri n'amagumba ku bwereere.